Bawala bajeno eri Tumwine olunaku olweggulo betondedde eggwanga ku lw'ebikolwa by'omugenzi kitaabwe bye yakola eri abo abatabisanyukira songa amaziga emiwobe okwesaako okunyolwa bye byabuutikidde abantu ab'ebitiibwa ababadde mu kuziika olwa speech y'omwana ono omuwala w'omu ku abo abaana b'omugenzi. Njagala owulire speech eno wabula nga sinabagikuwa kansooke nkwanirizeeko omukutu tusinzira buterevu ku Viki exclusive wiranga kuweleza simulala wampita Viki. Thank you so much for subscribing video nkisabi hejiweka like weli nkola ya februari juo mdo video chijiambako okutambula songa ateye hajati kalodo mulombi wadua erigwe aine wizu ebyenja ula kugamba genda kulombele duwe ensonga ensonga zitambulile dalate abulunji kubizibu ebi kusumbu wa wifuke rufumo kakati video jengendo kuterako oba jengendo kuwa yemu kuba kwezo eza tambudo na koregulo nga muwala wa jeno eri Tumwine omugenzi kati ageza ko kwetondera egwanga nga yetondera na buli muntu se kino mu kitaawe omugenzi kati gwe yatusako obulabe bwaba yakusobya obanga aina ekibi ennyo ekitogerekeka kye yakola nga omwana ono asaba omusonyiwe era bwati omwana atuse n'okubeera nga ayogera ku byabadde ku social media nga abantu basanyukirwa okufa kwa kitaawe era nayogera ne kubamu nayogera n'ebikolwa ebimu ebyalabikidde mu butambi oba videos ez'enjawulo ku social media platforms ez'enjawulo nga ziraga butya kitaawe bwe bacelebratings enfaye instead of okumuna kuwalirako bwatyo nawana example nagamba ensirine bwebe kulumye etya I mean kitaawe ne weobanga obadde omulabanga ensiri nasaba gwe bambi sonyiwa busonyi okusinziira nti ku nsi tewali atasobya atera n'ekirala nti ffenna tetusobola kukola birungi nga tubikolera buli omu kusanyuka wabula agamba nga naawe bw'olina ebibi byotuusa ku bantu ne batakugamba naye bw'agamba nti oba oliawo kitaawe z'ensobi ze yakola n'agamba nti naye abantu abakwatibwe ngako ekisa eri abo ababeera bagenda okunyolerwa abo be babisekerera kyentegeeza nti omuntu singa obeera omusekerera ate suubira okubeera nti waliyo abali mu kunyolwa mu kaseera ggwe k'obeera okola ki k'obeera omusekerera mukankweka vidiyo gwe kennyini obyewulirireko nga omu ono omwana awajjeno eri Tumwine omugenzi kati abyeyogerera teweerabira vidiyo giwa kalike okusharinga okusubscribinga okosako n'okomentinga mu comment section ku kiki acholoza ku bino byogenda okuwulira. Please forgive him. He forgave you. If he was a wrong team, he forgave you. He forgave you, he forgave you. He talks about forgiveness so much through the end. And I don't know for people who went for functions that he was at, he talked about how he even forgave a mosquito. So, if he can forgive a mosquito, how much more a human being? Yeah?